ebibuuzo byonna bye mubadde mwebuuza ku lockdown, curfew nogoberera amateeka a president ge yasaawo mu kitundu kino eky'Embalala mukalire bukaliza omuntu omutuufu agenda okubibaddamu tulinaye ssaawa zino mu program lockdown experience. Robert Mutebi nanyini Field mbalamusizza mwenna abeekuumira ku Salt TV, mwebale kutwagala, mwebale kubeerako ebbanga lyonna, ekiro ku makya emisana mwekuumira ku Salt TV. Ebibuuzo bingi byemadde mu bwebuuza naye nga sinagenda mu bibuuzo ebyo. Njagala bategeeza nti programu eno lockdown experience ebatuusibwako abannaffe abamukama nayamba. Mukama nayamba akibeera kyakunywa kigula siringi 10 okisanga amaduuka ne supermarket wonna. Agwegenda bugenzi obuuze nti ogambe nti njagala mukama nayamba, bajja kuyayanira, bajja mu kuwanga balwana ali kubanga wa sente ntono naye akuyamba nnyo ng'omuntu. Olunaku olwaleero era essaawa zino zennyini ansazeewo okunoonya RDC owe district ey'Embalala era nga yatwala n'ekibuga ekipya ekya Mbalala City. Andine Lieutenant Colonel James Mwesigye nga bwe muzze mumbuuza ebibuuzo nga namwe mubyebuuza yagenda okulabika nti abituddamu akubanga tuli mu lockdown experience yonna eri mu kibuga kino eky'Embalala ne district okutwaliza wamu afando ono yagenda okulabika nti agitutemera kubanga yali ku ntiko ya task force agenda maaso n'okulabika nti eggwanga erijja mu kiseera kino ekya COVID-19. Tusanyisa okubanga tukusisinkana RDC tuli butereevu ku Solo TV naye nga tetunaba kuwuliriza kigambo kya RDC. Waliyo Brigadier General atumidde omusumba Lozias Bujingo atumusanze avawo mu office yo n'atugamba nti ndya nabo nti mwasemba okulabagana n'omusumba Bujingo ng'ali ku ranka ya Kano kati yafuuka dda Brigadier General akutumidde nnyonnyonyiriri ddala n'agamba nti akubeerako nnyo. Afande tuli butereevu ku Solo TV. Lockdown experience ye programu etuleese mu office yo. Ensi yeetaaga okumanya Mbalala eyimiridde etya mu mbeera eno eya COVID-19, mu mbeera ya coronavirus, mu lockdown yegenda maaso mu ggwanga ate nga era abantu bayitirivu nnyo balina ebintu bye baagala obaddemuko kubanga gw'olipotinga butereevu eri ku OPM ne wa president. Soko tubuuze kafande tutandikirawo. Awebale nnyo moderator nga bw'ogambye amanya gange bampita Lieutenant Colonel James Mwesigye ndi RDC w'Embalala. Njagala okwebaza Salt TV ne Salt Radio namwe abaza okuŋŋaanya amawulire gano gasobole okuyigiriza abantu n'okumanya wowe tutuuse. Njagala okwebaza nnyo ne Pastor Bujingo kubanga ntera okumuwuliriza. Oba waliwo abantu abasabidde eggwanga lino mu COVID ndowooza atwala ekifo sikyawala nnyo. Njagala okumwebaza olw'okusabira eggwanga lino tuve mu kizibu kye twagwamu ekya COVID. Mbalala ebadde ng'ebitundu ebirala. Mbalala kyesinza ebitundu ebirala ng'oggyeko Kampala erina omujjuzo gw'abantu. Bayirewo ndowooza bw'ova ku Kampala ekibuga ekiddirira Kampala mu mujjuzo gw'abantu n'obunene bw'ekibuga ebeera Mbalala. Kati lockdown etuyisiza etya? Lockdown abantu erina bye bayisizaamu ebibi bingi. Kituufu. Okusooka yasooka ne galazi business. Abaana ne bava mu masomero. Abantu abakola emirimu gye bajjamu ebyenfuna ne gimirira. N'abo abaali balya ke bakoze buli lunaku ne kayimirira. Naye omanyi obulamu businga obugagga. Ekyo kituufu. Mbalala kye yeesiimamu era kye yeebaliza omukulu w'eggwanga His Excellency the President of this country General Yoweri Kaguta Museveni kiri nti yalabikirwa mangu nnyo ndowooza okusinga abalala n'aleta lockdown eno etunyiga naye etuwonyeza obulamu. Bw'onuli amawanga amalala abantu engeri gye bafaamu, abantu engeri gye balwadde, bw'olaba mass graves engeri gye baziika buli lunaku, singa Mbala twasigalanga bwe tuli, Kampala esigalanga bwe iri, eggwanga nesigalanga bwe twali tweyisa, singa naffe tuli mu kategole yemu yaabo.
Hakati Mbalala tugezezzaako twafuna wano omuntu omu eyakwatibwa obulwadde kumpi n'eddwaliro awo ku Taso ne tusattira naye ne tuteekamu amaanyi okulaba nti abantu bonna abaamutuukako n'abantu bonna be yakolagana nabo kubanga yali atunda airtime ne bakeberebwa ekyomukisa omulungi ne tusanga nga bonna balamu era n'ekyomukisa omulungi omukyalo oyo n'awona mangu ne famire ye teyakwatibwa. Akati okuva olwo tetunafuna mulwadde mulala ava Mbalala. Abalwadde be tubadde tufuna beba ab'ebitwera badde bakwatira ku nsalo y'ekikagatenawa nga baleeta wano mu ddwaliro n'abalala nga bava Masaka kubanga yajjula nga baleeta wano mu ddwaliro lyaffe kubanga tulina Referral Hospital wano. Akati bwe twogerera tetubadde na bulwadde bungi mu Mbalala naddala Mbalala nga ekitundu. Era abantu batawanyiziddwa aba bodaboda tebakyakola bodaboda naye nga bavuga ebintu abasaluuni bayimirira ab'amabaala bayimirira bakaaba naye nga asiika obulamu tassa mukono. Ekituufu tuteekwa okukozesa amaanyi, tuteekwa okutambula n'ebiragiro ebyava Ministry of Health ne endagiriro ya Pulezidenti tulabe nga tuwonya obulamu ebyo tujja kubikola mu maaso obulamu bwe bunaabeerawo kubanga lockdown kyenneesiga nti Katonda ajja kugitwala. Wano nze mbadde ntegeeza abantu wano mu Mbalala nti lockdown erina amalagala abiri. Eddagala erisooka kwe kugendera ku biragiro bibatuwa naaba mu ngalo, weesibe masiki, tokwata mu maaso, tokwata mu nnyindo, teweekwata mu kamwa, temubeera mu kirindi ky'abantu, teweetyamula weetyamula teekako akatambaala. Kakati eryo eddagala erisooka. Eddagala eryokubiri nze ndowooza Katonda n'obuwulize. Manyi Katonda ayagala nnyo abawulize. Eddagala eryokubiri Katonda n'obuwulize. Era bw'olaba amawanga agasinze okufuna ebizibu gegano human rights simanyi ki sikwatibwa ku mukono toŋŋambako kakati oyinza obutamugambako naye tukimugaana kufa. Kakati wano taddemu amaanyi mangi. Njagala okusiima task force y'Embalala gyendi chairman nti batadde amaanyi mangi. Tulina cooperation terabikangako. Tutuula emirundi ebiri buli Sande, Olwokuna ne Mande. Abantu bonna gye badde bagamba nti bakwatiddwa obulwadde bali suspect mangu nnyo tubadde basawo nga bagendayo ne babakebera ne batwala mu kalantiini Rwentanga ne bamalayo wiikisi 2 ne bakebera ne basanga balamu ne babata ne bagenda. Akati ekyo ne tukiyamba naye njagala okwebaza community nayo yatuyamba nnyo kubanga buli muntu gwetamanyi waalinya bateeka okukuba essimu. Simu eno gyolaba tevaako kiro misana nez'abannange badokita tiziviirako ddala. Bwe balaba omuntu gwe batamanyi olaba omuntu gwe beekengera bateeka okukuba essimu era abasawo bateeka okutuukayo ne bamukebera ne bamukinga sure nti mulamu. Ndowooza bye bimu ebituyambye okulaba nti covid eno balina kutuyingirira nnyo nga bweyingiridde ebitundu ebirala. Kafyu abantu manyi era awo RDC tujja kugendawo ko nnyo kubanga waliwo ebibuuzo bingi awo. Waliwo ebibuuzo bingi. Ebibuuzo bingi kafyu yali eteekwa okubeerawo kubanga ekiro emisana omuntu akwatibwa ensonyi. Omuntu ebintu byakola ekiro ayinza obutabikola byakola emisana ayinza obutabikola kiro. Akati okulowooza kwange nti kafyu yabeerawo erimitinge okutambula kw'abantu ekiro, erimitinge ebikolebwa
ekiro nga buli muntu yenna tabiraba ebyali badde bituleetera ebizibu mu ggwanga lino era kafyu ekyaliwo era tukyagigoberera abatagigoberera tugibakwasisa kubanga abantu ffenna tutegeera mulundi gumu waliwo abategeera baga nti kafyu eri tetujja kutambula kiro waliwo abatategeera ne bagamba nti katumale gatambula kati awo ab'amateeka ekyabateesaawo kukwasisa mateeka ne babakwasisa amateeka so kafyu eri RDC katono nnyo atwabadde ne chairman owa district ekiro mu mawulire gaffe aga amunyo kusatu twabadde tuli wali ku roundabout yabadde live naye ku TV nga tuli mu kulaga experience tuli mu kulaga embeera bwebeera mu kiseera ekyekiro chairman n'alaba ku baboda abadde bakyakola n'abantu abadde bakyakola ekiro n'agamba nti mulinamu ka challenge mugenda kamalawo mutyako ka challenge ako tugenda kamala ate kewalabye katono nnyo kewalabye katono kadozi kajiiko kubanga nina gye nasuze nga sisuzeyo lwakuba gye nadde njagala okusula bayitayo mu kisenyi naye nga baŋŋambye nti gwe genda osuleyo olabe naye ekibeerayo ako ka challenge tugenda kukalwanyisa ngambye ako kewalabye katono kibadde kiyitirivu naye tubadde tuteekawo operations ne tubakwata ne tugaana emmotoka zonna we bakwatya bwobeera wosula enkeera n'okola ki nogenda nga kafyu aweddeko enkeera n'ogenda nga kafyu aweddewo akati tubadde tumaze ennaku nga 4 nga tukikola akati omanyi bannayuganda twerabira mangu bw'omalamu ennaku nga beerabira akati ate kati tugenda kutandika ate kati operation zigende mu maaso naye nze kyentera okusaba abantu n'okubagamba obulamu tebwagala kukaka obeerewo obulamu oteeka gwe wennyini okufaayo okulaba bayibewe covid eno tuteeka okugikwataganya ffenna gwe tulwanira obulamu bwe naawe obulamu webukwatirako akati tukozesa emirundi ebiri tukozesa emirundi gw'okusomesa abantu era njagala okwebaza bannamawulire radio wano zetuyambye nnyo tubeerako netusomesa abantu tukozesa omulindi okusomesa abantu netukozesa n'okubakaka ndowooza tukiyita kubakaka manyi bwena gyembala oluganda lwange ne lwononeka olulamu nnyo kakati netukozesa n'okubakaka abatasobola kuwulira netubawuliza lwampaka tukukwatira wuuli n'osulawo ab'amabaala abo kubayiga nali simanyi nti ekintu ekisinga okuwoma mu nsi muno mwenge abantu bayinza okuleka ebintu byonna naye amabaala gatufuukidde amabaala abantu bagala zi bizinensi ne bagenda naye amabaala ne gafuuka amabaala akati tuli ku muyiggo ogw'okulaba nti omuntu omu abantu 3 4 abanoonya ebyabwe baleme kutta ggwanga lyonna kubanga obulwadde buno webubeera obungi busaasaanira Uganda yonna mbalala abantu bonna basiiba Kampala kyekibuga ky'eggwanga ekikulu ab'e Kampala bayita wano basiiba wonna gye bawalaga akati teeka okuteekamu amaanyi mangi era nga ge tutaddemu okulaba nti tetuleetinga mukulembeze wa ggwanga down tetuleetinga bannayuganda down tulabe nti Katonda ng'ali naffe obulwadde buno buleme kubeera nga bulwadde mawanga amalala atuyanza nnyo tuyanze RDC waliwo kye baŋŋambye ate nabwe mbadde sikumiitingangako ne bwe nkumiitinze babodaboda bye bakiŋŋambye nenzikiriza nti babadde batuufu waliwo ababodaboda kale olw'embeera ebalemeredde abatono kale abagenda mu maaso n'okutikka abantu okufunayo 10 naye bwe mbabuuziza lwaki batikka abantu mu mbalala ne baŋŋamba nti RDC waffe muzadde taata bakulimbye nze nange wekumiitinze nkulabye ng'enjogera yonna ya kizadde oli muzadde akati obuzadde bwange kyembadde nkola babadde babakwata
poliisi ng'ebakwata ne bamala pikipiki zaabwe ne zimala ennaku ku poliisi kakati ne tubalabula twakabalabula simanyi oba emirundi emaka noyogera nabo ng'omuzadde ne bajja wano ne twogera nabo ne tubakubiriza ne tubagamba baleme kutika abantu kubanga bajja kuta abantu ate nabo bafe naye ng'obuzadde bwange tebubayinkalijinga kukola ki okuweeka abantu buli aweeka bajja kumukwata ate ka tuli serious nnyo oba kukwata bangambye poliisi yataddewo owafayini okukwata ngaowafayini akati ndowooza obuzadde kati bagenda okukola obulala kwekubagamba nti begendereze baleme kugwa mu fayini ate kubanga toyinza gamba nti embeera enyigiriza ate newewaayo n'akatono kobadde oyina ne bakuggyako mu fayini bagumiikirize nze nabasomesa ne mbagamba engeri gye baleka bodaboda nga zitwala ebintu kati batandika okunoonya obutale ajje wano aŋŋambe nti naye gwe tulya mmere togula mmere mu katale ngula emmere mu katale ekisimu nja kubeera nga nkuleetera buli wofuna kasimu kange kakano buli woba oyagala ekintu ekyokutwala eka nkubira agendewo n'awalala nze bye mbadde mbasomesa banoonye emirimu okusinga bave kati ku zino stage badde bamanyidde okusiibako ng'emirimu gibasangaawo obudde bwe bukaluba ate naawe onoonya batandika okunoonya emirimu kituufu yes aladisa ekibuuzo ekira kibeebuuzizza abannayuganda baagala okumanya waliwo ebitundu bye tutuuseemu kati Mbalala kibuga ndowooza second largest city mu ggwanga Uganda lwaki Kampala Arcade tezikola ng'ez'Embalala zikola mbale tulina Arcade ate biri bitula ebizimbe binene ebyo ebizimbe bine tebinatuuka ku ddala lya Arcade ebyo tebinatuuka ku ddala lya Arcade awo mazeeyo awo nze mmazeeyo awo bale tulinamu Arcade tulinamu ezo baziyita shopping mall ezo baziyita shopping mall tebaziyita Arcade alalisa ekirala abantu abaali affected naddala mu bitundu ebyebibuga nga tugenda mu lockdown bakatinga cross aba byetuyinza okugamba mu kibuga neeno bebamu ab'Ekampala neeno bebamu ababodaboda abasaloni abasomesa abo bonna abaali bakola emmere ya leero mulinayo engeri gye mubayambyemuko ng'abakulira task force abantu abakulira task force tetulina kye tulina naye abantu badduukira omulango wa pulezidenti era njagala okwebaza abantu b'Embalala abayinawo badduukira omulango wa pulezidenti naffe tubeera nga tukuba omulanga tutuukiriza omulango wa pulezidenti gwe yakuba abantu bennyini baagaba wano obuwunga obuweza ttani nga 7 plus ekitegeeza n'Embalala obuwunga bwatuuka wano ŋŋamba Mbalala anti kyeŋŋamba eyo kawunga katuuka ne kagabwa omuceere omutono gwatuuka ne gugabwa waliwo abamufactory abatuwa ku mata ne tugawa abaana enfuuzi be bakuumira mu Nankanyi ne tuwa amalwaliro g'abaana abantu babadduukirira lwakuba nti kati bigenze bigwayo kati tumaze ennaku nga tetufuna naye abantu badde batuleetera obuwunga batuleetera amatooke abantu baleeta wano amatooke mangi era eddwaliro lyaffe wano kyekyatuyamba nti abasawo ba volunteers n'abalala abaamu baali bangi nnyo nga bafumbira abantu nga 3 plus naye nga abantu batuwa amatooke baleseeyo ku muceere ne tubawaayo baleseeyo ku kano ne tubawaayo nabo kyebaba bafuna amaanyi ne balwanyisa ennyo okulaba nti badduka ku bantu abasuspects okulaba nti tetufunye obulwadde bw'amaanyi. RDC oyinza okuba nga either oli mulimi oba oli mulunzi ekimu ku bibiri business ekintu kyokola katugambe ngaoli mulunzi bitambula bitya ebyamata ente mu kiseera kino ekya lockdown kubanga Mbalala yewasinga okuva ebintu byenjogeddeko kiseera kino ekya lockdown ekyewuunyisa
era Katonda kyatuyambako nga bannayuganda nti ndowooza lockdown eno yajja mu kyengera emmere yo nyingi amatooke gali wansi nnyo nnyo siringi 20,000 ofunye ettooke amatooke gali wansi nnyo amata gali wansi gamaze akaseera nga gali wansi abaganywa basanyuka naye abagafulumya bakaaba abaganywa basanyuka naye abagafulumya bakaaba naye nze kyeneebaza ate mu lockdown nti abagafulumya tuli batono abaganywa bangi wakiri abatono tukaabe nga abangi bakola ki nga basanyuka nawo mpangudde awo nawo mpangudde badde ndowooza nti wenatuukira wano nga ofiisi yo ejjuddeko abantu abazze okusaba obuyambi kubanga bawo gye twayiseeyo nga batugamba tugambire ku bakulu batuwe kamere olowooza ekyokugaba emmere kineeyongerayo oba lockdown bwe bagenze nga bagiyizinga kigenda kyo kyaggwawo omanye ebitundu ebingi byaggulwa by the way problem esigaddemu bano abawala baali bakola mu mabaala n'abalenzi abo problem esigaddemu basaluuni ababoda abo newankubadde banyigirizibwa naye agira n'akolayo babojjerera balondalonda tebaye ate nga bano balala ate n'ekirala mbalala abantu bakozi kyo kituufu abantu balaze ekibuga ne basiima mbalala abantu bakozi emmere wano nyingi akati owe Kampala ekizibu kyafuna emmere egenda okuvaana okutuuka e Kampala ng'ebbeeyi yeeyongedde okusinga eyaki ey'embalala kale kyova olaba okukaaba mwekuli naye nga sikwa amaanyi nnyo ate abantu abasinga bwe baalaba nga ebintu bikakanyadde ne bagenda mu byalo luli olwasooka nga tebanaba kugula mmotoka okukaaba kwali kw'amaanyi naye kati emmotoka bwezaggulwa kati alaba nga takyasobola kibuga agenda bugenzi ki agenda bugenzi mu byalo akati okukaaba awo kubeere okutono naye nga mwekuli wenasemba okujja embalala streets ezimu ekiro nasangangako bamaama abo kati tebakyaliko mubasensitizinze mutya n'okubabeezawo mu kiseera kino ng'ebifo kubakoleranga biggale nabo bali lockdown ebifo bakoleranga waggale nabo bali lockdown omanyi nayo bizinesi ng'endala bwe bagiyita kituufu nabo bagiyita bizinesi nayo bagaba saavisi nabo simanyi oba saavisi eyo ntuufu saavisi eyo sigitegeera bulungi naye nga mugitegeera nga saavisi nabo babeera affected ng'abantu abaki ng'abantu abalala nabo omanyi bizinesi oginoonya bweba teriiwo bizinesi nja kuginoonya wano mu Mbarara bweba teriiwo njagenda mu Kampala bweba teriiwo njagenda mu katundu ke bizinesi gyeri akati bizinesi ndowooza bwe yafa buli wamu abaali bayimira ku luguudo ne basalawo okuyimirira mu Misiri baddeyo mu byalo abasinga balima kituufu RDC ensonga ya LDU eri LDU balinga LDU mu Mbarara mulina LDU mbala tulina LDU temulina nga mwawona mbala tetulina LDU naye tulina amagye UPDF tulina poliisi bebakwasisa amateeka lwaki tetufunye kajagalo k'amaanyi nga ketuwulire yeewamu e Kampala bintu bibiri okusooka nti gawe nagambibwa n'abantu bawulize ewamu eyo mulina empaka nyingi olumu zibaleetera ebizibu ekyokubiri tutadde nnyo amaanyi mu kulwanyisa ebikolwa ebyo kubanga osanga operations ezisinga obungi ez'amaanyi ezo nga nange mwine ate nga oli taata nga nekwatiddemu era buli owuli akakafyu bakutta abantu bayitirivu manya bakoze eki mba mwendi
omanyize kinyamba ate namune kali akalala kanange bwenteekamu kali akalala nembeera nabo nga tumanyiganye tebakola nsobi nyingi nga ndaba oli mutuufu kati olowooza RDC tompadde ansa nnungi ku nsonga lwaki oba oliawo ng'ogyeko ekyabavubuka bano ogamba nti RDC taata oba oliawo lwaki ekira abantu mu mbalala babeera batambula kubanga eri abeeri bakuba abeerodiyo naye kati amagye galina disipulini yaago ne poliisi byanjawulo kati ate abantu olumu tebabatya nnyo obutatya tekitegeeza kukola nsobi obutatya tekitegeeza kukola nsobi era kyovaola kyenkugambye Kampala ekizibu ekigireetedde ekizibu ky'amaanyi tebatya bw'otya abanyankole balina olugero lwabwe nti ewabatya babeera baseka nga enoba muzira babeera bakaaba kubanga oweyita omuzira ojja kutomera ekinakutta oli yekengedde aba atidde basigale nga baseka akati wano akacyansi ketukyayina nti abantu bakyatya nyinza kuyita kutya bakyawulira abantu bawulize ate eri awalala muteekamu n'ebyobufuzi fana abantu abasomesa bawule ebyobufuzi n'obulamu ebyobufuzi bijja luvannyuma ewammwe eyo kizibu muteekamu n'ebyobufuzi mwagala okushekinga mulabe naye nekyemushekinga temukisobola nakyo kyogedde ate era bwe sikyogera omanyi nze RDC nga RDC omulimu gwange kumobilizinga abantu balabe ekituufu manyi abantu tebategeera politics kyeki abantu bagamba politics pokopoko kukuba lwali politics kitegeeza engeri gy'okuŋŋaanyaamu abantu obasomese obalage ekkuba ettuufu eri batuusa ku nkulaakulana akati wano nyinza obutaba wa byabufuzi naye ate nyinza okugamba nti abannayuganda okuva lwetwava mu busibirabbwa gavumenti nejja netunula eya NRM nga tukyalina n'omununuzi waffe tube nga tukyali naye atulage ekkubo erituusa mu kwesiima byebyobufuzi ebyo ebyobufuzi sikuba mayinja ebyobufuzi simanya gundi mwagala tali swiri njogera kumunuuna naye ayinza okukutuusa mu kkubo eryokwesiima akati bwe tulaba nti omuzeeyi ono atuusiza mu kkubo eryesiime nosanga nga ensi yonna n'agatusinga obunene agatusinga ssente gye tusabiriza balirewe bakaaba bafa tolaba nti yaleesaamu akakodyo akagenda okutujja mu kusabiriza bwe yagambye bannayuganda nti mujje tuyambagane bw'olaba abantu ssente ze bawadde bw'olaba abantu emmotoka ze bawadde bw'olaba abantu ebintu be bawadde tebikulaga nti eggwanga lino likulaakulanye kituufu nnyo ekyo akati ng'ova ku oyo Musumba Bugingo kwebaza wakwata obukadde 10 n'obutwala mu task force nga embeera etandika bukadde 10 nabiraba tuba tubiraba wano tuba tubiraba wano ku TV tubiwane ku radio Musumba Bugingo obukadde 10 ono obukadde 2 ono motoka ono kiki akati zivaawo omanyi abantu bagenda beerimba Uganda obwavu bugiri bubi ate ababasinga okuyimba obwavu balina ssente akati nga basiba abantu akatambaala ku maaso abantu balime kukola oba gwosobola okufuna ssente nze lwakisobola kufuna ssente kituufu wano omuntu asinga okutuwakanya wano ndoze yayagala okusinga ssente mu mbalala naye abeera okwedia obwavu movement eresa obwavu ate naawe gwe ssente ozifunidde movement gwe lwaki wazifuna yani oyo lwaki ojja kumuwulira bwona otambulatambula
lockdown experience tuline RDC w'Embalala Lieutenant Colonel James Mwesigye tugenda maaso nobatuusako butya Mbalala abweyita mu lockdown eno gye tulimu era nga ye muntu omutuufu gwe tufunye okuddamu ebibuuzo bye mubadde mwebuuza. Mukama nayamba be babatuusako programu eno eya lockdown experience. Kibeera kyakunywa akigula siringi 10 lwokka. Maduuka ne supermarket yonna gye mulaga mujja kubanga mukisangayo zebagamba bugambi nti westule agenda ku dduuka oba ku supermarket ekuli okumpi obaga njagala Mukama nayamba. Ebirala okumunywa n'ebirala ebigenda kuba bibyo nze nkulagirira bulagirizi gyoyinza okumujja. RDC Mbalala eno erinako weesaliganirako n'ekyotera oba temulina we mu meetingira? Tetulina we tumiitingira. Musala na Rakai? Tusala na Rakai tusala ne Lyantonde. Tetulina we tumiitinga. Kitegeeza ekizibu kya abana aba boda mmwe eno tekibakwatako? Naffe tulina boda ze ate batuyitamu nga bagenda ku boda, batuyitamu nga bagenda e Katuna, batuyitamu nga bagenda e Muramahiru, batuyitamu nga batugenda e Kigagati, batuyitamu nga bagenda e Mpondwe. Kati ffe tuli wakati wa zi boda. Kituufu. Yes, tuli wakati wa zi boda. N'olwekyo tetuteekwa kusumagira kubanga abagenda eyo yonna bayitamu. Era kimadde ngeno okubuuza nti emmotoka bino tebina we bisimba awo wakati kati nga bisimba mu Mbalala? Emmotoka bino tunabyo tuba ku muyiggo. Twateeka sente webiteekwa okusimba naye nga nabo bakyejo sanga basimbye muno n'okusinga ddala abaleeta amafuta kubanga baba balina okupakulula mu petrol stations muno. Naye nga poliisi ebeera alert. Buli kimotoka lwekisimba ku petrol station poliisi ekigaadinga nekyoffroading oli n'abeera mu motoka n'asimbula n'agenda. Kubanga RDC kyenkubuuliza kino ekizibu kyetufunye mu bitundu ebirala nti bano abakyala be nayogeddeko banoonya abantu abo contacts ezo babeera nabo olusimba nga nabo bajja okukamala. Era abantu abasooka okugulawo karantini center yaffe baali awo nga tubajja ku motoka ne batwala mu karantini ne batwala mu karantini. Naye karantini eyo nayo neyambako abaana abo nabo ne batandika okutya ng'otaddeko n'okubabuulirira. Naye basuubasuuba tubasobola abantu basooba olumuno ne babagwako. Naye ekyomukisa omulungi nti poliisi yaffe wano ebeera laati bwesanga omuwala yenna nga yekuusa ku kimotoka ekyo ate ogenda mu karantini. Ate n'abantu bennyini abantu batukubira amasimu ewantulabye abawala bali ku twera ne babakwata ne bagenda mu karantini. Kekalembeeza ke tukyalina. Tweyanza nnyo tweyanzeege. Ekirala omuntu kyandyagadde okumanya era nga kiri mu ofiisi yo, crime rate mu lockdown mu Mbalala ebadde etya? Ate ekyewuunyisa crime rate mu lockdown egenze wansi. Okujjako kati bana boda boda babakutte batambula emmotoka ezo lulinga tebanaba kuzikkiriza. Naye buno butemu buno buki bwakendeera n'obubi bwakendeera. Ate oba n'abantu bagamba nti okutambula kuno okw'ekiro kwe kutambuza ababbi. Crime rate yakendeera. Okujjako ate ekyewuunyisa ate akatabanguko mu maka nekeyongera. Nze nali ndowooza nti omuntu asanyuka nnyo ng'alina mukyala we naye ate kati lockdown yalaze nti abantu tebasobola kubeera wamu ng'ate babafumbaganya mu kkanisa wali oba mu kereziya ne mu muzigiti bagamba nti babeere wamu okutuusa okufaluukanya. Akati kyekyeyongeddemu mu lockdown obutabanguko mu maka bweyongedde. Nenga ebirala biri wansi. Ebirala biri wansi. Bwe ntambudde Mbalala nsanze nga kumpi buli kifo kyotuukamu kale sijja kugamba nti naye ng'olaba yero politics mu Mbalala yatandika. Buli wamu bipande. Gw'oli wa security
ate mbeera mu office ya president mugenda kukwasaganya muti ebyobufuzi mu lockdown bipande ekipande omanyi oba otambula n'okiteeka ku nankanyi naye nga kitakkiririza ddala abantu okwekuŋŋaanya ne bakola ebyobufuzi abo tetukkiririza nakamu era tebanakikola naye ebipande ebyo nange bitandise nga towards the week ewedde ndowooza balanze okwogera kuba akalumu parliament naki batandise okulaga ebipande byabwe olabye bya yero sirina gyendabye ekkala ndala era nadde njagala kubuuza nti eno omusayi guli gumu oba tewetegereza ndabyemu obutonotono obwekisumuluzo era bwe butyo obutonotono bwebeera wano bwolaba obutono tebwewuunya bwe bubeera wano abantu bakozi wano abantu bamanyi kyebaagala abantu bakozi ffe wano abantu omuntu aprotektinga ebintu byabwe gwe bagende naye enjawulo eri ewamwe mu bibuga nti mwe munoonya bikyuke mubeeko ebyo abantu bye mutwala iwano baprotektinga bintu byabwe bamanyi webavudde bamanyi webalaga ate baagala batuukeyo kati bwolaba obutono obwo nalwo tunatuukira mu kugira bunaaba bukendedde obutono RDC nkubuuzayo akabuuzo nkubuuzayo akabuuzo RDC kamu naye tekakuyisa bubi kikasobola tugenda mu kiseera kati ekya okulonda kugenda kubeera ndowooza scientific nga bwe tubiwulira abesimbye bagendagenda ku zi radio ne TV RDC oyinza okukkiriza Robert Kyagulanyi Bobi Wine okwogera ku radio yonna mu mbalala yonna ne bwomuyita kati ngaofuluma n'omukozesa interview yawe ayogere ate nyinza okugaana nga lyeddembe netwaleeta awumba nekuba enjogo ffe twalwana ensi eno efune eddembe demokrasi akomewo kyesijja kukkiriza nakamu ye Honorable Kyagulanyi omuntu omulala okujjawo wano amenya amateeka ng'akuŋŋaanya abantu awo sijja kukkiriza naye nagenda mu studio ayogera nakoowa nagenda nowenalemu najja naye nayogera nakoowa nagenda abantu nebesaliramu toyinza kubeera libaleeta aye nobeera mutiitiizi oli mutuufu awo mpangudde nawo tubeera batiitiizi awo mpangudde nawo ate nga nebiraga ebikolwa abantu babiraba abantu tebalaba kwogera singa abantu baali balaba kwogera singa abantu baali balaba ddoboozi ly'amaanyi singa munafuuli yatwala ddobwa pulezidenti naye ayogedde nakoowa emirundi obeena n'ogwokutaano adda ate oyo bwadda tukuba mu ngalo mumwagala mulina ekikolo n'eddagala lye oye mumwagala RDC abantu kati oli munnauganda gwe nga gwe lockdown yene ekuyigiriza ki era omuntu yeebuuza omuntu ali ku level nga gyoliko nga RDC nga tuvudde ku office lockdown ogiseemu otya? By the way, lockdown ena njigiriza ebintu bingi naye enjigiriza ebintu bikulu nga bisatu. Ekisooka kwe kubeera n'awaka. Awaka wantu wakulu. Abaganda kye bayita ekibanja. Kyekyo. Okubeera n'ekibanja. Okubeera n'obuddukiro. Twali tulowooza nga lockdown eno tenaba kujja nti abagagga babeera mu kibuga. Kumbe mu kibuga mbeeramu 20% y'abagagga nembeeramu 80% y'abali obubi. Ate mu kyalo mulimu 100% y'abasobola okwebezaawo. Kandi lockdown eno nze kyenjigiriza kubeera naki? Nawaka. Ate nze nawayiga dda. Nze wano nsavinga ggwanga naye akasinga nkajja waka.
Okay. Yes. Nkitegedde. Wano katono nnyo tikalina n'amakulu sikategeera nakutikategeera naye akasiika kavaawa waka. Hakati nze mbadde ngamba bannayuganda nti atayigidde ku lockdown eno kubeera waka kuba namaka adduke mangu mu kyalo agenda anoonya amaka anoonye n'ekibanja anoonye waali emmere kubanga ekintu ekikulu mu bulamu bw'omuntu ekisooka mmere ebirala nyinza okutambula obwerere nga nzikuse. Ekyokubiri njigiriza buulize nti buli muntu bw'owulira ekikuyamba kikuyamba. Enjigiriza obuulize era singa bannayuganda tukwata ekyobuulize nti ne bakugamba ekintu ekikutaasa oba bulamu oba mu bwavu oba mu kukola ki n'okikwata otuuka gy'olaga. Enjigiriza obuulize. Ekyokusatu enjigiriza nti Katonda ffenna tuli waggulu kubanga n'abo abaali beyita ab'amaanyi ffenna batugoyedde wamu ate n'osanga ffe ab'amaanyi abatono tukyasaba ivenga ate enjigiriza Katonda tuli waggulu ffenna n'abo abeyita ab'amaanyi aga waggulu mu Katonda tufaanana. Ng'ogyeko okubeera mu ofiisi mu lockdown ofunyeko ku budde obeerako ne famire? N'akamala obudde bwambula. Obudde bwambula naye kyenkugambye ekyanyamba nti eri badde balya nga banywa kacaayi nga tebakuba ndulu ate nga ffe gitukuba wano. Akati obudde bwambula naye nga nze obudde bwange bwonna era nze bwe kiba si kizibu nnyo olwokutaano kawungeezi kiro mba njolekera wange ku Mande nga bukyamba ntuuka ku ofiisi eri mwabakyali abato temusuulirayo eri ewasinga obukulu. Naffe boolaba n'abakozi ba gavumenti ekibaliise enguzi ezitali mu makulu batabaana bwe bajja. Gavumenti teziika ayiwo we bakuziika. Kituufu. Gavumenti ekozesa n'okaddiwa n'ogenda olagewa oba n'ofa abaana baani anaabalabirira. Abantu bano nze terogamba bana mwe bamwogera luzungu tera okulwana nammwe the civil servants bano bamwogera luzungu abagamba bafuna akasaala katono. Omwana atandikirawo n'asiika amandaazi n'asiika kabalagala tagenda nkona mu ssomero enkya n'osanga ayina kayina. Neffe bayigiriza zino white collar jobs noyogera oluzungu ne luggwayo n'ofa ng'oli mu buzwina. Oli mutuufu. Oli mutuufu. Yes. Akumutandika okukayiga. Abantu babuuliridde era tusiimye nnyo. Tujja kudda kubanga emboozi olina nnyuvu. Mbalala site kati. Ombalala okugifuula site emirimu gyo giba gyeyongera byolina okukola kubanga kati wagenda kubeerawo kayanira ettaka bubbi bwa ttaka ebyo byonna biba byeyongera buli muntu aba yayana kujja. Otegekedde otya ofiisi yo abaganda bakita kwanganga kumanyi nze ndi Buganda omanyi lwakuba nsanze Mbalala naye nga nze ndi Buganda okwanganga nkumanyi. Mbalala egenda kukyusaamu katono olw'okufuuka site naye nga byali luli baali batukwasa site nagamba minisita nti tukyusiza linnya naye nga Mbalala ebadde site naye ebizibu byonna byogamba byonna bibaddemu naye kyogamba bijja kweyongera. Akati ffe mu bukulembeze okyukakyuka n'enkyukakyuka nga bwebeze tupulaninga eno site ze abantu bagenda kubeera bangi obumenyi bw'amateeka bugenda kubeera bungi ebyogambe by'amataka enkayana zibeerawo bulijjo tukoze tutya opulaninga n'okyuka embeera ekukyusa embeera bweba tekukyusiza togisobola. Akati embeera ya site ejja kutukyusa tukolenga abasite. Yes.
okulira security mu Mbalala olowooza muyinza okwongerayo ku katugambe ku poliisi, obungi bwa poliisi, okuzimba police stations endala n'ebiringa ebyo? Kuba kati ekyomukisa omulungi nti DPC akulira poliisi abadde atwala ebitundu bingi. Kati site yokka egenda kufuna DPC kubanga eri ku ddala lya district. Kakati kyetulina okukola kusaba manpower esinga kujja abadde ayina olw'ebizibu site byejja nabyo. RDC wano abadde atwala kati muvudde mu districts 2 endala. Newankubadde sikyali ku mutwe gwange nebajja kuziwa ba RDC. Kati RDC atwala site anabeera wano atwala site yokka. Newankubadde nti ebizibu bigenda kweyongera naye ate obukulembeze bugenda kufundako. Sayizi ya area egenda kufunda. Abadde atunula paka Bwizibwera n'otunula wano, abadde atunula paka Lwampala n'otunula wano. Akati kyanguwa newankubadde ebizibu byeyongera n'ekikwangugira kubanga entambula ye bategenda wala n'entunula ye bategenda wala nnyo. Kati kyangu okupulaningira. RDC omuntu bwambuuza ekibuuzo nti mu lockdown gye tulimu mu kiseera kino tugenda myezi 5 nti kiki emisinga, nze mugamba ekintu kimu oba 2 misinga kyaki n'abaana bange okusoma. Gwe bwe nkikubuuza RDC nti nga lockdown ekyaliwo ng'ebimu bikyali lockdown, kiki omisinga nga RDC? Saagala kukopa naye tuyinza okuba nga tulina byetufaanaganya. Naye emisinga abaana bange obutabeera mu masomero n'emisinga n'awaka. Kubanga engeri gye mbadde ngenda awaka si engeri gye ngendamu awaka kati. Ate mwatuuze ekyewuunyisa ku saidi yange, ate kati nsaba okusinga bwe nali nsaba. Yes. Ekyo kyange nkitegedde. Ekyo kyange kubanga luli olumu emirimu gyaŋŋaananga okugenda ku kyaki, olumu neneganya ng'omuntu okugenda ku kyaki. Naye kati nakugambye Katonda wano mu lockdown eno yatweraga. Ne bw'oba tonayagala kusaba, abaana bennyini bakugamba nti taata tusabe. Ku Sande awaka kyaki. Yes, ku Sande awaka kyaki. Tulina asabisa, tulina abuulira, tulina nakuŋŋaanya ebirabo. Era lockdown bweggwawo tujja kubyetika tubitwale mu kyaki yaffe. Madde manyi nti nabikuleetera nti abikuŋŋaanya nti omwana bw'akuŋŋaanya naga dadi. Ate dadi takwatako, akyakiwodde ni mulala mwana. Kakati bweneggwa nga tukutwalawa. Akati okusaba kuno kwo ekutuyigiriza nti okusabira awaka. Kyaki kuba kukuŋŋaana. By the way, olumu eddiini tugisoma ntugitafuta bulala. Ebyawandiikibwa bigamba nti bwe mulibeeranga 2 oba omu n'ofukamira mu maaso ge akuwa kyoyagala. Naye kyetumisinze kukuŋŋaana fellowship gye tumisinze mu kyaki. Naye nga naye Katonda ajja kutuyamba eddewo. Kituufu ejja kuddawo ate mu kiseera ekitali kiwaawo. Katonda ajja kutuyamba. Kyaki ziddewo naye ziddewo nga zirina abantu abalamu. Waliwo betandise okuwulira nga batandise okwagala okugira okwambala amakutiya ebyaffe ebya Uganda bino byetugiriramu. Naye oyambala ekkutiya abantu bafa. Lwaki togumiikiriza? Ate nga kyaki bayineewo mu kintu kyetusinga okutusomesa bugumiikiriza. Mbali nebaza Pastor Bugingo wano. Nze bwe nteekako olwediyo ya Bugingo bwe nti panga ndi mu mmotoka. Abali mukusabira COVID na gwanga. Muli wajitako pa.
kakati oyo oba kyaki eguddwa oba teguddwa ani atawulira ddoboozi lye tewali okujja ng'onoonya kirala naye bwoli kusaba sabira abantu kati abasinga bonna balina zi radio, abantu abasinga balina zi TV, abantu abasinga bayirewe kineewuunya kati abantu abasinga bafuuse bapasita mu maka gaabwe okusaba kugambye kyetumisinga kati fellowship naye tunaba kumisinga kusaba okujjako ataasabanga era atasaba nakati. Yes, kituufu. RDC tuyanziza nnyo tuyanzego tufisiza kadde lockdown experience ye programu gyetubeeramu eba itandika sawa 5 paka sawa 6 olunaku olwaleero. Eyo naku olwaleero tugiwaddeyo ku olwa omubaka wa president mu kitundu kino eky'Embalala otulungamya bye bayitamu eno Embalala gituli. RDC sibula batulaba. Njagala okwebaza Salt TV mugiyita Munyogwa Gwanga esebo ne radio namwe ba moderators abaze wano. Njagala okwebaza Pastor Bujingo yafuna vision yateekawo TV eno n'okusinga ennyo asabidde nnyo eggwanga lino. Njagala okumwebaza nnyo omuwuliriza. Njagala okwebaza abatuwuliriza nti bino bye tuyiseemu beere kyakuyiga. Amanyi ffe bwenzire eri gye nava amanyi amazzi tegeerabira kozi gye gaali gakulukutidde. Bwenzirayo eri gye nava eri mu NRM ffe twali tukkiririza nnyo era tukyakkiririza mu kusomesa kusinga okufoosinga. Akali nze mbadde njagala tusome busomi okusinga okulinda abapoliisi ku kkubo, okusinga okulinda abapoliisi ku mabaala, okusinga okulinda abapoliisi okujja okukwasa kyomanyi. Tusome twekengere tulwanyise obulwadde buno nga ffena twegasse wamu. Kyemanyi bujja kugenda nga Katonda yamukulembeze waffe. Katonda yatuyamba n'atuwa omukulembeze alengera ewala. Haine bino bwe bigize oba tuyogera wano tuyalabye ebipande bingi bwe tuba tugenze ne mukalwaddewo yakyasobola addewo. Ate kankubuulire kano saagala genda mbyabufuzi kubanga oli mulokodawo naye nga tolina bw'obyeganya era bitambulira wamu kubanga ebyobufuzi byebikulembera enkulaakulana wano eggwanga lino we tuli nga tukyayina bano bosanze wano bajeno bano banaleeta gavumenti nze naleeta era ne bwogenda mu opposition abantu abamanyi ja kusanga yaabo banze nakola ki banze naleeta ate nze naleeta akyatusobola President Museveni yekka. Kati ffe tusaba Katonda ffe abamu asooka kulozinga ekyaputene yabanaleeta ekyomukisa omulungi ffena tugenze tukula tukuze agikulozinge kati mmwe bwe mujja tewala ajja kuwoza nakola ki naleeta eggwanga lino ligende mu maaso. Mukama abakulembere. Gedde ensonga y'abannaleeta abatulaba ensonga y'abannaleeta eyo badde enkulu. Moses Kajangu oli ku Salt Media ogenda maaso n'okuwuliriza ensonga ya mukama wange wano RDC w'Embalala ogiwulidde ey'abannaleeta. Bannaleeta bwe bavaawo ffe tuyingirewo. Kajangu just warm up obudde bwonna tugenda kubanga tuyingira mu kintu completely. Ate tojja gamba nti oli ali luddawa kuba kati bakyali mwana oli ali luddawa nga tuleeta tuli bajja kulaba ku busobozi kakati kasooka adi bye naleeta naffe bwe tulituukanga mmwe nga tugamba ffe twaleeta oyo kwe tuliba tuleese. Okuleeta oyo si kyenkana na kuleeta gavumenti oba oleese muntu waffe aliba wakalulu n'omugjawo tukulozinga ekyaputene eyanaleeta ffe twaleeta naye bannaleeta munakkiriza ate tunaagaana tuweddeyo tunaaganira n'emyaka koze ekyemyaka ate wala temusobolawo n'emyaka gitugonzeza kituufu
mpadde ensonga enkulu gyenja okubaganyako ebirowoozo Charles James nkubuge mukama wange ku Soul TV awo ndowooza ne bwotandikirawo munyo ku makya RDC tweyanziza nnyo otukkiriza okujja ne tujjumyako naawe mu lockdown experience bajjukiza nti mukama nayamba yabatuusaako show eno bwe tulibanga ate RDC atwetaaze era tulikomawo kubanga tuli ba mikwano nze ebipande byendabye embalala ebya yero bijja kumpaliriza okudda eno ndaba ekintu kiritambula kitya nga tugenze mu scientific bwe tunaaba gwe tugendamu atubagaliza okusiiba obulungi abwetuki bwe tulabise mu district ey'embalala kati nga site ewedde emirimu tulikomawo ate nga tubaleetedde ebirala ebikira ku bino musibe bulungi ku saa 6 tugenda mu lunch hour ku radio ate ku saa 8 ku lunch hour ku TV atubagaliza olunaku olulungi Dennis Kasirye Robert Mutebi ne Peter Bunyasi bwe tutambudde mweraba